basebo abasaseredoti banadini abasajja n'abakazi abali wano abooluganda lw'omugenzi mwenna abayimbi mwenna abali wano na mwenna abali mu kitongole ekyo abakungubazi mwenna mu biti byammwe abali wano kitalo nnyo kitalo ddala ekyamunnaffe ono Moses Ssekibogo twagala okwebaza omukama Katonda mu kitambiro kino emyaka gyamuwadde ku nsi twebaza omukama byamusobozesezza okukola twagala okwebaza mwenna naddala abazadde n'abantu abalala abamuyambye okusobola okufunako kyakola mu nsi muno twagala okwebaza buli muntu amuwaniridde abamuyambye mu mirimo gye n'okwatiikirira emyaka twasomye 33 gye bawandiise 33 naye olaba omuntu ku myaka 33 ajjuza lutikka ene nnene singa abadde kweyongerayo mu myaka mu nsi muno emyaka 33 akoze ebyamaanyi mwenna n'abasombola okujja wano twagala okwebaza omukama abantu bangi babadde ku nsi kuno myaka nga 65 naye nga bafuuka loose wa mukama naye ono byakoze banaye mukama tumukubire mu ngalo ez'amaanyi nga tumwebaza mbadde njogera mune faatha abadde amanyi obulungi n'agamba nti yabadde mukwano gwe nga batambula bonna abadde mukwano gwe era n'agamba nze mbatiza abaana be kakati wadde andowadde bagamba bamusabira batya awo mu kathidro nze ne ndowooza bunde ngamba nti bwe naaba nsoma misa nja bagamba abalumiddwa ennyo bajje bankube naye omukulu ono baamusiize kereziya katolika ng'eyita musaseredoti bwesiiga omuntu kereziya ebeera terina kyebanja muntu oyo kaaka twagala omuweereze bwa mukama nga situlina kutya nti mukama ajja mumwaniriza atuke mu bwakabaka bwe obutaggwaawo njagala okusaasira nnyo abooluganda abazadde baganda be mukwano gw'ennyo badde ng'abalongo bannange kitalo nnyo naye ensi eno nga bw'eri ojja mu nsi n'ovaamu waliyo ebintu ebimu nga tosobola kubyewala ng'okufa okufa mukama yakusigaza kujja ddi kujja lwakumeka kunansanga wa tosobola kumanya olumu wekutusangira mu maaso g'abantu oyinza okugamba nti nedda tiyandibadde wano tiyandibadde wali naye nga bw'omanyi tukeera ku makya n'ogenda ku mirimo n'ogamba n'agendako wali n'ogamba n'agendako wano n'agendako wali nga tomanyi binaabaawo kaakati omuntu yenna ng'agenze mu mbeera bw'eti ffe ng'abantu tetulina buyinza kumunenya tetulina buyinza musalira musango tubirekera mukama kubanga mukama ye nannyini byonna era yatutonda njagala okwogera ku bintu nga bisatu ekisooka kiri mu ttuluba ey'ebintu ebisinga obukulu mu bulamu bw'omuntu ne mu nsi muno ekisooka katonda katonda muntu mukulu nnyo mu bulamu bw'omuntu oba oli mukkiriza oba toli mukkiriza katonda muntu mukulu nnyo mu bulamu bw'omuntu yenna yenna ng'oli mulamu era ng'otambula mu ssomo ntuwulidde erisoose tuwulidde nga bagamba nti mu budde obwo budde ki obudde ono nga bwalimu mu budde obwo Mikayiri ssaabamalayika aliyimirira oyo omukungu omukulu akulira abakuumi b'abantu nti ekiseera ekyo kiriba kyanna walibawo ekiseera ky'ennaku ennyingi nga tosobola kuzigeraageranya na nnaku gy'oyisemu ng'oli mulamu nti ekiseera ekyo kiribaawo kasookedde ensi ebaawo n'agamba nti bwe kirituuka abantu bo balitalizibwa naddala abo abaawandiikibwa mu kitabo baani abawandiika mu kitabo kino eky'obulamu
Nanti yogira kuba sacerdoti, yogira kuba imamu, yogira kuba pastor, yogira kuba ule, jamuaba samize. Yogira kwabo, abo, fetu wandika, mutu sanga wa, mutu sanga masinzizo, mutu sanga machachi, enseno, omukulu ononga afude, baino kubuza, leta kadi ya batisimu, abazono vane mwabirabye, leta kadi ya batisimu, gendo lete baluwa ya bwana mukulu joba dosa bila, gendo okole kino. Bola banga basabidde omukulu ondo wano leka gamba nange bali nsabira wano ono no yatukirize ebintu yafunye omukisa kakati okugenda mu church it's mandatory ogenda mu sinzo it's mandatory abavubuka mba wanyi tuli wano bangi neba ne twetaga mukama Nafe bananga balanzi bakatonda mukabu yatuma tuba tubalinze machachi ne masinzizo mujenga masinzizo nga muri balamu tetubalinze nga mufudde mokka twagala mujenga masinzizo mwesige mukama enseno okufuna mwaka antu konako osobola okola mwetaaga katonda enaku z'okusinza mu wiki ziri kiriya banange mujenga muberenga kiriya akati omulata tumwe abadde ajusiza kereziya eno n'abantu bangi bali wabweru wali kakati ola kiba kitegeeza abadde serebu bw'obeera serebu maaso g'abantu twagala obeere serebu maaso ga Katonda obwa serebu tibukoma wano wokka twagala obwa serebu mu bujje wano n'obwa serebu bubeere ne maaso ga Katonda nga bakubira enduulu ng'ogenze wali ng'ogenze ku platform okuyimbira abantu wandigenze okuyingira mu ggulu nga bamalayika bakuba naye ffe tuwandika Fetu bawandika mu bitabo temutwe balama mugende masinzizo mugende nga musinze obulamu obutaliimu Katonda eba bomu amaka agataliimu Katonda eba bomu emirimu egitaliimu Katonda ziba bomu Katonda mukulu mu bulamu bw'omuntu kyekintu ekisooka fabatagenda mu church mubalakafu abagenda mu masabo abafuwa emirimu mulinga abali ku promotion mubalakafu abalogo mubalakafu abaine ebyawongo simanyi mayembe simanyi biki mubalakafu mukama abeetaaga omuntu nga afudde abeera mu mikono gyani kati omukulu ono ali mikono gyani kakati nno buli muntu mugamba mukolerere emirambo gyammwe mukolerere akalambo kammwe gamba munaakuliranye kolerere akalambo ko omuntu nga afudde omuntu nga afudde omuntu bw'ofa kano kabeera kalamba kabeera kalamba this one is a mark nti muno mbaddemu omuntu omutuufu naye agenze gwe mwoyo kati mwe bannanga abali wano mukolerere akalambo kammwe buli omukolerere akalambo ko amina point eyokubiri famire kintu kikulu famire kintu kikulu njagala kwebaza bantu baza ku TV jjo eka abaddaali na byakoze kuzeeyo bantu bangi bali mu kibuga kino abamuli baserebu tubasinza Katonda naye eka abantu bammwe bali bubi gye musibuka mu byalo wafaanana bubi mutya n'ogendayo mwekukumye muno muli mu bibuga abakadde bali eri bawangusa amannyo balwadde muli muno mwekwese abamu tusaasaanya ssente abamu muli bassemaka mugulira abantu emyenge mulina abakazi bangi naye maka gammwe muli bampinga ebikopo temuwerera baana famire kintu kikulu bw'obeera ng'ofudde famire yeebaawo mukazi wo yaabaawo n'abaana bo n'abazadde kakati neebadde alina bwakozekozeeyo mugende mumaaso bwe mutyo amina abooluganda famire ey'okubiri eno gy'ofunye ng'okuze mukyala wo n'abaana ng'abazadde obaggyeeko mukyala wo n'abaana oba bakyala bo n'abaana oba olina obbalabirira n'olaba nti n'ofuuka sereebu mu bo bantu bangi mu maaso g'abantu muli basereebu naye ka baabwetamwa
Mole megugu. Bani abanabazika. Mutu wangu izeko kubazika. Amina. Mutu wangu izeko okuzio kubazika. Na fetuwa galabandangu. Mukama ngatuse tugezenze. Mukama atuse okumpita. Nani agadde abantu nga mwe muli. Ama bugo mpulide milioni tano. Milioni tano, milioni emu. Banango obulamu buno. Kintu kikulu. Naye famile zaffe zituyamba nnyo okutuuka ku birooto byaffe. Temusuula famile zammwe kubanga malwaliro babaayo. Gino emikwano egimu tugituvaako. Naye famile ebaawo, mukyala wo abaawo, abaana bo babaawo. Temusuula famile zammwe kintu kikulu. Ekyokusatu. Obulamu bwo kikulu naawe omuntu. Life is the best enterprise you can ever have in life. You must look after yourself. Never down embera nga mfananya mind no muntu omunengamba ndi kati singa baba se kibogono singa tiyagenze out singa yabaddeka oba ne mukyala we naberanga afuna akabuguma akaka mukyala we singa nalowoze zam engeri gye yabadde mu bbaala nenga oba yabaddanywedde mu wabati ya batanywe demu, simanyi. Nenga masinga ya bade soba. Bedwa asomenti waliwe ya mkutena amu kuba wansi. Choshi tatia bade muna manyi gerwani janakamu. Nenga masinga ya bade yo vino viyandi bade wo. Nenzi uki natipuna kutukola choice. Every day you make choices in life. Some choices cost us. The choices you make cost you sometimes. Nenga situmusali ya musangu. Nenga bade nebuza. Nenga masinga ya bade watufu. Singa ya bade kaa. Bino byandi bedde wo nenga oba yabadde nteekateeka ya mukama waloje nagenda eyo okusaba misa naye ng'omuntu afudde kadomola ka walagi bali mu mpaka kakati ne ntuusa ne mbuuza abantu bannange ono yafudde kadomola ka walagi katugambe nti mukama bwatu bwe yasazeewo tukoze tutya kwabye mwagala mukama yasazeewo bannange afudde kadomola ka walagi twesabire mukama atuyambe twefeeko amina twefeeko. Your life is very important because your life even houses the soul. Your body is very important. You must care for it. Osanga abavubukanga tanaba yena unya unya terisanya manyo liliawo no gambo na manyo bukuru bwo mubiri gwalina no berango tuddao nenga wena wena unya tawanya nabantu abali yawe no manga onutamanyi mubiri gwalina omubiri kintu kikulu. Byoteekamu byonywa ne byolya bintu bikulu. You must look after your life. You must go. You must care for yourself. Kakati ono omukulu ono nno abadde serebu. Kiba kitegeeza bantu bangi bamudipendingako. Tosobola kumanya oba abadde alina omukyalo omu oba babiri. Tosobola kumanya abaana bameka abaana bato. Buli wofuuka serebu manya mbuno waliwo abantu abagoberera. You have followers. Tubagamba nti mujjeko mu chachi kubanga machachi gano twongera ato okubaagala ebintu ng'obitaddemu Katonda buli lunaku biba byanjawulo nnyo naye bw'otambula ng'oli ku maanyigo amaanyigo galina we gakoma naye amaanyigo nga gegasena aga Katonda osobola okukola ekyamaanyi mu nsi muno kakati banaye mwefeeko mwerabirirenga. Osanga omuntu neyegatankira bwalagi oba omwenge ali ng'anywa amazzi n'onywa eccupa kumi n'osigala ng'oli okke ng'oli bw'oti aba you am fine n'ogamba mmwe n'osanga omuntu ng'olina omusaayi mutono okusinga omwenge ogukulimu ng'otunula walagi otambula walagi emboozi za walagi ng'oli awo n'ogamba kakati ono bannanga ogenda kubeera wa abavubuka abali wano ffe nga tuli mu myenge bw'otambula mu kibuga muno waliyo abasula mu bukutiya n'osanga oyinza obuyita nti bupaketi bwangoye naye nga basula omwo tetwefaako n'akamu waliwo gwensanze wali ne yeeyita balamu naye nze nga balamu mumanyi naye nga atamidde nga mwana mutaali kuloko bbuumu nze balamu balamu ne ŋŋamba eno njaga omanyi bw'onywa enjaga bw'onywa enjaga omanyi bw'onywa enjaga omusubba wagufuuka kalina oyinza okwogera ne Obama n'omugamba gye baleka Obama oli bulungi ana omulaba ng'ayogera oluganda ne weewuunya musanze wali nze balamu ate nze nga balamu mumanyi kati bannanga twesabire twefeeko amiina mwerabirire kubanga ekintu ekyo kikulu
Nekisemba kubintu ebikuru relationships emikwano kintu kikuru omukuru no you know ano azemu church togena kusanga o kizimbe eche kya badazimba togena kusanga wo togena kusanga motoka za badavuga toja kusanga wo investments ogena kusanga wo abantu bakuru mubakwate bulungi emikwano mfune jega sa mfune jega sa emikwano mu nsi muno kubanga emikwano jitutasa era jetu yamba na atena kufundikira na yo muntu nga afudde lwe lunaku lwosookera lwosinga okukunganya abantu abangi lumu nagenda nengamba nti omuntu oba ofudde bodde engulu oyinza okwewuunya abamu abali ku lumbeerwo oyinza okulengera akwata ssente n'omugobamu osanga ala yakubba n'olengera abali kakiiko naawe gundi oli wano ne bwe tubeereeyo abantu kati batukubira ku busimu oyinza okulowooza ti bakwagala abantu batwagala kakati ono Moze abadde akimanyi nti mwenna abali wano mumwagala wantu abadde wano abantu bamusabidde zimmisa. We normally have silent people who are following us. Waliwo omukyala Oprah Winfrey yagamba bambuza what's legacy. Nagamba legacy are not the cars you have. Legacy are not the buildings you have. Legacy are not whatever you have invested in. But legacy are the people you touch. Where you touch, you must leave a mark there. Legacy are the people you touch in life. Bana abantu bokwarongo limulamu beba kuwerekera wano. Akati bananga emikwano kintu kikulu nyo. Waliwo omusajja yayogera lifespan ntero jyogerako na wano kanjogereko kona agamba nti bilo 20 years eje emyaka mbulamu bwabo wangu zitejibalibwa naye nga mikulu myaka gya kusoma gena primary school secondary school university emyaka 0 to 20 naye emyaka gya background kwe settinga eje emyaka 0 to 20 years era emyaka egyobeera mikono gya muzaddewo 0 to 20 years obeera mikono gya muzaddewo akulabirira n'akuweera n'ebirala nabaga nti emyaka abiri kwasatu omusajja oyo yagamba ntino emyaka abiri kwasatu myaka gya nsobi the years of mistakes n'agamba naye nti myaka gino wandibadde ofuna inspiration on role model whom you are following oba an entrepreneur oba someone gw'ogoberera nga yakuliko myaka abiri kwasatu myaka egyo nti gya nsobi n'agamba it's like a film ejo emyaka n'agamba nosobola okukola ensobi zonna z'osobodde kasita tofa nga tonyiziza mukama nga tokoze biki nga tebakusibye myaka gya nsobi tis a show n'agamba nti emyaka egituuka asatu kwana myaka gya seriousness you must embark on seriousness you must invest n'agamba nti between 30 and 40 actually 20 to 40 the rate of death is very low era emyaka gino gyafiiddeko emyaka 3 myaka gyakutandika kukola afiide emyaka mikulu nnyo gino emyaka emikulu mu bulamu bw'omuntu afiide mu sitemu y'omuti the stem of the whole tree wano afiiridde wabeera atandise okugasa emyaka 3 era babulina nti omuntu afudde mu nsi ezimu beewuunya nnyo emyaka 3 kyekimuse it was a hope it was an inspiration for so many people it was having so many people following him emyaka 3 naga emyaka gino bana emyaka gyakkola kati mwenamwena avubuka abali wano n'abantu abakulu emyaka 3 kwana myaka gyakkola myaka gyakwejjamu mampaati lugezigezi kubeerawo nga tutambula butambuzi obutafaayo myaka gyakusetolinga wansi myaka gyakufuna babeezi myaka gyakugattibwa myaka gyampeta myaka gyagula poloti myaka gyakozesa ssente z'obulungi owekitiibwa katikiro kyatugambye ng'olina financial advisor baserebu baffe abali wano omanye kati banaeffe tubassaamu ekitiibwa kyetubalengera ku tivi naye we wonder whether you have financial advisors sometimes abamu bojja wano mu Kampala n'owulira mbu no baayiyo omwenge gw'ebbeeyi waliyo abanaku abaffe enjala wano ntera okugamba abantu nti being extravagant is bad apart from being extravagant in church awo mbaddira mu church babinya extravagant naye tulengera eyo naye gino emyaka 3 myaka gyakukola mwenna abali wano omanyi ssente z'omudugavu wezeeyongera mwongeza bakazi mwongeza myenge
Mwongeza bichi ya usende zeyonge day. Gwomu kazi sende kwe zeyongera. Newe yonge lobuta ulida ba. Newe yonge lobukoka. Umami nagamba gwe. Not them gwe. Ngabia bini mu family. Because you have the money. But money is not everything. Emiaka zatu kwa hana bafufuka bandange mwena abali wanumujukoze se. Bandange musige. Mwe tegekele obuka day. Mwe wale financial mess ups. Mwe wale financial disorganizations. Sente mugenyi. Na yobu ulamu. Bukuru. You must handle. Miaka satu kwa na tulo kuogera kubafubuka. Nomulaba ngalia onga muli mubia mwe. Nobereka. Miaka ana. Tona wasa. Olinga blaza. Olinga father. Olika. Emero olia ya waka. Olia nyingi. Togambi kako. Nomuzade na kweta. Omwala angolingo omu sister. Bakubuza omwami aliwa. Omwami jari. Namwa abola betulengera mpapula za mawulire. Ekisoka iwatuku namiko mwambala bubi. Ekyokubiri muri mukulya buli cent. You look too expensive. And I'm normally having pity on the men who love you. Some of you look too expensive. Ensika tibati bali mukweraga myaka satu kwana kweraga osanga omwalo osula muzigo ovuga motoka. No gambo mtu guno guli mwaka antu oba mukalu. Osanga ne sente za motoka zolina. It's uprooted money. Sente yonkule mbasajja. Uprooted money and you are there. Emyaka satu kwana myaka mikuru nyo. Miaka jakola bikuru kakati wa mkuru onubambi ya fide kumiaka zatu mwe zatu. Miaka ejo. Miaka mizibu. Abada atandika. Neka njogiri nekupa fubuka abe fujo. Abadu wanwari abada gama. Nchobo ya gala njokuba abantu. Gendo ogule taka. Okerengo gendo kube kutakeri yokuba. Walwa ya gamba gende mpambi ilo ogule ngoma. Kero kube wezabi kogule ndala. Nemu limekuba abantu. Wadi ya banaya bakuba banaya bakati. Ya sonu. Ya mkubia chikondo bachi. Ya musen. How do you feel? Sometimes we have blood on our hands. How will you answer that before God? Do you think not coming to church gives you an excuse? No. God will be there to judge us, to ask you, why did you do that? Now this man is dead because of some person, because of some young man. Netugena netusitule yobuzito, tugena muzi jim. Waduwa musajja ya gamba. Inti amanyi gemukoze seyo. Inga mukola siri paka. Mugeyami sogogole miyala mukampala. Uli mukola siri paka. Amani gemulinaga kuba bantu. You must remember one day your soul is to be judged by God. Whether you are Catholic, whether Protestant, whether Muslim, whether whatever, there is a moment to meet your Creator. When you meet your Creator, what are you going to tell Him? Sajja baamuse. Kakati no waliwo. Abaana be. Bachala bo bamuchala we. Byonna abadde alina okukolako. Gwe yamuse. That thing is to be on your hands. Byabadde alina okukola. Mukola ebintu nga temanyi notta abantu. Emisaayi gino gigenda kulondola abaana baffe. N'abazzukulu osanga abaana tebafumbirwa tebazaala ekikanga kikolimirwa obuze bino byabaaki because someone in your history in the history of your clan somebody killed someone omusaayi gulondola ng'ogwa Abeli negulaja na maaso ga Mukama fabaine emisaayi ku mikono tugenda kukola tutyanga tugenda na machurch you must be cleansed nawulira omuntu agamba ng'ayigiriza na gamba wali abantu abamu muli mukampala muno nti mwe kukuma mwatabe wamwe na gamba nti Allah alikusonyiwa kubanga wali wetetenkanya. That is wrong nti wali wetetenkanya. That is wrong ngota abantu bana twegenderese. Amina aboluganda njagala kufundikira emyaka ya satu kwana mujikoze seburungi. Otu agende wa mwoku, wali otu wabantu wala. Nesanga bafufuka abamu. Omusajja omu akola ku TV, sija mwogera. Ne mama bali eyo. Atude mbuwala angabu tanu. Nembeda wawo. Sede, ne ngambo oba engeri jagaba mwe miyenge jino. Oba engeri jalabirida abe wawo. Simanyi. Mwaba vewa ka. Omanyo mtu nga afude tumanya bingi.
java ogamba nti wawa weka pucholwa nga gamba webwa ayise aweka pucholwa eyo je tuva bwofa okufa kwogera bingi bwe tujja okuziga tuba tuzze kukola ki tuba tuzze okupima ozito wakyenkana ki mwenna abali wano yona yagende nini vinagamba only 40 days for the city to collapse nembuza you who seated here how many days do you have on earth how many days do you have temugenda machachi temugenda mizikiti temugenda makanisa what time do you have nze nalambula amasabo nga nkola research naye sasa nga muntu alina sabo n'abagendayo nga bategerekeka nasaasira mwenna abagendayo muleka amachache wali katonda omulamu ne mugenda nga mutabaala twesige mukama mukama yanatuyamba nze nkutte amayembe gababireeta wano father amayembe bikibe nebna ne tubiraba n'okisumulula nga there is nothing there nammwe abagendayo b'oli n'amasabu bw'obeera ng'ogenza okwebaka jjukira okusaba katonda omutuufu ate weetonda okubuzaabuza abalala mukikubire mu ngalo ekyo benyiziza munansonyiwa nze ndi faaza tusabe omukama munafona amusaasire mwabali ne myaka asatu kwana mugikolere nga gy'amaanyi muwerere abaana bammwe mwabazadde abaana mubamansa bumansa omansa eno n'omansa eri n'omansa eri abasiraamu bana olumu mbaagala nnyo baga buli mwana azaalibwa aliko liziki buli mwana azaalibwa aliko liziki naye abasajja n'abakazi abo n'abadde balina endowooza eyo baweerera abaana baabwe n'abalala tukola naye akantu ako nkaagala naye baweerera abaana baabwe abasajja n'abakazi abo kati bannange mwabali wano temuweredde temuzimbye famire baani aba n'atuziika baani aba n'atulabirira baani aba n'atujjanjaba nammwe abavubuka tusubiramu nomulina sente naye nga temuzirina mwepankirapankira mubalina ate nga muli bunkupe mweteekaku gureedi ze mutalina n'obeera nga alina emmotoka weyazika neyazike noonywa emyenge gy'ebbeeyi naye ng'oli mwavu oli mwavu naye wepankapanka kibuyaga waalitikkula ennyumba lwe tulimanye ekiri munda obudde bukyaliyo bannange tudde eri mukama amiina tudde eri mukama come back to the Lord let us go to churches go to mosques go everywhere Uganda seek the living God when God is first in your life you will never be last ajja kutemera empenda z'obulamu obeere mu nsi muno nga you are not a failure at all mukama fena yatuyamba oyo eyakola eggulu n'ensi emyaka naku ataano bannange emyaka gyakwekolerera mbu kwekolerera kuzimba bupoloti bwo n'ebirala emyaka ataano ku nkaaga myaka gyakukolerera bato omusajja yeyagamba emyaka ataano kukolerera bato baana n'ebirala nayagamba nti emyaka nkaaga ku nsanvu kiggalewo myaka gyakuwummula naye osanga omusajja myaka nkaaga okyafuna bawala bato myaka nsanvu okyali mu bwenzi myaka nsanvu olina abakazi abatamanyiddwa myaka nsanvu mukyakukuta myaka nsanvu mukyaliwo mukukuta ekiro kiro okyalina maanyi kimubiri go ggwe mugenda kukutuka bwereere mwe abavubuka abanywa enjaga abavubuka abanywa enjaga n'onywa enjaga ng'ekimu kyeweesigaye enjaga n'onywa enjaga n'olengera olukumi nga lufuuse miliyoni abanywa enjaga musulya biroko bbuumu mulya bicapati capati mudde mu byalo mulime mwetetenkanye twongere emisa eno mumaaso nga twesabira banaye mukama ffenna atuyambe naye kambwe buno advice to the celebrities one remember your talent is God given sometimes you tend to treat your talent as if it is yours it is God given when God gives you a gift it is a quality gift the way you handle that gift is your gift back to God mwena abayimbi abali wano mukama katonda yakutonda n'akuwa ekitone ekyo mumuddiza kirabo ki ennyimba zammwe nyimba ki ziyambye zitya eggwanga
zikola zitia. Talent is God given. Don't own it as if it is yours. Use it to serve humanity, not to annoy God. Secondly, oyite bakatukiro kyagambye mufune ba guides abakwata center za mwababalabirira ate mubawulirize mwala mampati abasinga wano mune twave yombyalonga tuli bavu nojja mukibuga mukama nakutera ko omukisa nebwa kuwa sente ezo abaya galozi koze sobereza abantu mufuna abantu ngaba nabazungu betulaba aba footballers mufuna abantu abakwata sente za mwe no balabirira abantu abali professional sente za mwe muleme kuziyiwa iwa sente ze muyiwa iwa tuzaagala obazi kusukiride ko obungi zitwale mu kigo tujja zisalira amagezi. Mufune ba guide abayimbi abamanya wana abaluddewo banebe tulabye batubali tulaba bane tubagala nnyo era tubasabira naye muina ba guide. Sometimes nga mufunye obuzibu tulyanga bali mukusonda sente ne basonda sente n'obuuza emyaka gyonna obadde okola ki n'osanga omusajja w'omukazi yayimba emyaka abiri n'emazima ddala n'otuuka wali nga musajja mwavu n'ogamba emyaka egy'obwa serebu bwo gyalagawa gyalagawa. Mwabali wano singa enkyofuna obuzibu ng'obwa mukalo ng'omwa munnaffoono ng'ofunye obuzibu weebuuze sente ezizijanjaba ziva ludda wa olina emikwano emeka sente z'olina ozikwasaganya otya? Mufune ba guide musobole okufuna mu kitone kyammwe nakalala nga mukama akuyimusizza muyige okuhandulinga life of fame leka kufuuka nnyo wa kitalo bwepankapanka eno sanduuka ekutowaza sanduuka eno obeera mugagga otya tewali agenda kufuna yalawunda yonna yansonda nnya era sisuubira nti waliwo gwe banaaziika ku eke namba maa bajja kukutemerako we banaakuteeka ate kankubuulire abantu nga bamaze okukuteekayo bajja kaaba naye tebajja kaabira bbanga ddene ne wabeera mukyalawo oba baana bo bakiki kaakati ne bannange land to hand of fame ekiro mutambula tambula n'okuba ne muli b'amaanyi mutambula ekiro munywa emyenge mutamiira ne mukola ki ezo sente ezo manya abantu abavu mu Uganda wano omanya abasulanga tebalidde sente muzona nezikolimira. Why do you make your money curse you people? People have worked a lot day and night, they are poor. God has given you a chance, even you can't be available for God even to serve him. Katibana, learn to hand of fame kubanga when a famous man falls, he makes a big hit on the ground. Adiga katika nakalala nti wabona afuna obuzibu bannange bukusange ewuwo ogenda okunenya sitaani naye bwe yali akukema yakusanga wa mukyaki oba wuwo. Tusaba omukama atuyambe twetegeke. Life is not certain. When will I die? When will you die? I don't know, but God knows. Those of you are dodging God, it's not right. Mwabakola ebyonono naye nga mukyali balamu abanyakula obusimu mu kibuga muno nange banzibako emwawo nga nyambuka ate nga yali ya bbeeyi bwe nagamba ne bagamba bakulaze ekibuga faaza mweba yatulaga bibuga bassebo ne bannyabo abatukuula abatubba amasimu ate bavubuka abamenya amayumba g'abantu abakuba obutayimbwa buli kintu kyonna kyokola kiriko omutango bw'otta omuntu aliko omutango simu gyonyakudde eriko omutango kisingako n'ofuna akasente akatonookalya naye nga kako naye zino sente enzibe n'amagoba gaamu n'ebala byamu ebampewo. Tusabe omukama bannanga atuyambe mukadde waffe ono munaffe bannanga amuwummuze mirembe nama bateekateeka okufiira mu ngeri ng'eno bannanga eno warning okufa kulinganga emmere y'olujjuliro nga tutula ku lujjuliro baabeganga amabego ne bagamba taata w'abaana alya mukaaga ne bagakuwa maama abeera amanye sayizi y'olubuto ya buli muntu naye amabego gano gaabeerangawo n'ofunamu obubego obutonotono obutole kati n'okoza bwoti kati w'obeera nga ogenda kiteekayo sooka n'owoninga ekiddako n'ogira bwoti weegendereze enkomawo ekyo n'okirya
kakati ono wabamu nange mukama amuyise ani addako simanyi netu ino kwegendereza mwa bakola bino ababadde naye mufuna abakazi n'empewo n'ebafuyira mu nyumba ne mufuna abakazi n'obeeranga buli kaseera okuma obukedde okuma wotamidde wenuuli awo mugende mwekebeze mumanye olina omusaayi gwenkana ki oyinza okwesanga olinamu amacupa ga walagi nga mayitirivu mu mubiri gwo mwekebere mmanye muno muli balamu ate mukama ono bannange buli kyokola abeera naye ng'otambudde ng'okedde ku makya mwekwase gy'ogenda ate ng'okomyewo mwebaze makyaki makanisa mu mizikiti tubalinze mujenga ku masinzizo mwabatasaba mubalakafu abatasaba mukama basaasire okuva olwaleero mukyuse ne munaffe ono mukama muwumuza emirembe ayi mukama muwe ekiwummulo ekitaggwaawo ayi mukama muwe ekiwummulo ekitaggwaawo.